Nange this thing is burning me up, sikyasobola kukyebeera. Banange, omwami Bruno K, yona gy'oli, Bruno K, yonna woosinzidde, wonna wooli, omwana oyo Briella mukwateko, omwana oyo munyweze, omwana oyo muhuginge. Briella, Mukama akugumye, Mukama akututteko maama, Mukama akuwa omuzadde, leka Mukama afuuke omuzadde wo ow'oku nsi. Now back to you, Bruno K. Bruno K, muganda wange, oba amanya g'amatuufu yeggwani simanyi, naye buno obubaka bugende ewali Bruno K. Muganda wange, okitegeera? Bruno K, nammwe abali mu industry oba ali mu limelight, mwe abasajja abatandise obuyimbiyimbi, mwe obutanaba kuyiga kwambala mpale, mwe obusesasesa empale ziri eno mu bunyeronyero, mwana nemuganda nemutusanga nga tuli ku street, tunyirira bulungi, omwana n'atambula n'ogamba, "Baby, tambula." Eh? Omukazi amaze okuwa omwana gyomanyira ensi, mbu abadde ayagala life yebere undercover. Bwabanga abadde ayagala life yebere undercover, kiki eki? Lwaki omugyeyo mu kufa kwe? Lwaki tomuleseyo mu undercover ye? Eh? Bruno K, kankubuulire, ne bwonoofuna sente, ne bwonoofuna sente, ogenda kuba ng'otuula mu corridors nga some questions are burning up your heart. Some questions are gonna burn your heart down. Omanyi obuzumi omukazi oyo bwagenze nabwo? Omanyi obusungu omukazi oyo bwagenze nabwo? Kati oli ku media wano otumanyira manyira mbu tubadde oyo, tubadde tukuza mwana oyo kyali wange. Fuck, byamazzi kyogamba bakuteerawo ganga y'abakyalibo, tosobola kwawulamu mama Briella mbu oyo kyali wange. Fuck, bro. Eh? Tosobola kwawulamu mama Briella nga bakuteeddawo ganga y'abakyalibo. Gwe bakyalibo wegaddanga nabo, mwabasajja mwe abagenda ne muzaala mu bakazi, mu baana b'abandi, nga naawe enkya Mukama agenda kuwa omwana omuwala. Eh? Omusuule, omugje ku ddaala, omusanzanyirire entumbwe yeekukubye, omukubye olubuto, aguddemu, omuleseawo, obuukidde abalala nga tomuwadde na reason lwaki omuleseewo, nti gundi nkuleseewo, naye reason ekulesezaawo yeeno. Omukazi afudde, ate omanyira abantu mbu oyo kyali wange. Fuck, tomanyi bakyaliibo, tomanyi bakyaliibo, bakuteerawo bakyaliibo. Bakyaliibo bonna wegaddanga nabo, osobola okwegaddanga ne kyaliiwo, kyaliiwo wegaddanga naye, eh? Tosobola kwawula ku bakyalibo ne maama w'abaana. Maama w'abaana aberekere maama w'abaana, ne woba ogenze mu maaso n'owasa omukazi, maama w'abaana asigale nga maama w'abaana. Bannange, mwe basajja mmwe, nga bw'otayagala kukaabya maama wo maziga, nga n'omuntu atunuzaamu ekiso maama wo omukyukira naawe n'omufumita, leka okukaabya omwana w'abandi amaziga, leka okukaabya omwana w'abandi amaziga. Okitegeera? Omufudde essaawa zino kyaliwo oku kubanga afudde. Omuntu omufu tayogebwako kibi, naye omanye ebibuuzo byagenze nabyo. Do you have those answers? Those questions are gonna hurt down your heart, bro. They are gonna hurt down your heart. Lwaki mutumanyiira, sebo? Kati kyaliwo, lwaki kyaliwo tomuleseyo mu undercover gy'abadde? Omukazi oyo alwalidde omwezi gumu, record zimeka z'obadde okoze? TV zimeka z'obadde ogenzeeko? Eh? Lives zomeka z'obadde ozeeko? Ojja ku live ogamba simanyi Oscar, kakati Oscar, kakati muwunya, kakati sente, kakati muwunya, kakati ono dentist simanyi akola bulungi okutu. Mwami Bruno, Naye nga tosobola kugamba, "Banange, bafanizi bange, nina ina person wange ali so secret, tayagala bintu bya media, naye ali bubi. Send me your prayers. Bw'anaabazza engulu nja mukolerayo surprise. Banange, mujja mumanya, but I need your prayers." Never, tokyogerangako. Naye kakati wano mbu kati am so heart broken. Tegunaba kumenyeka, gugenda bagenda kuguseetereza bwe bati, obeere nga n'ekitiro tesobola gujjawo.